Olwaleero tuli wano ku Busoga Kingdom ku Bwakyabazinga bwa Busoga. Ng'ekituleese wano olwaleero tuleese twakungaanya abakulu b'amadistrict bonna mu Busoga. Twaleeta bannayiddiini, twaleeta n'ab'ebyobuwangwa okukubaganya ebirowoozo ku ngeri gye tujja okendeeza ekifunanda ne okufumbirwa amangu okw'abaana baife mu Busoga. Mwena abasoga mukiidi nti ekitongole ky'ebyembala mu Uganda kikoba nti Busoga tuli bubiina. Abaana baife bafuna endanga bato n'abatasoma era n'abali nga bafumbirwa nga bakaali bato. So Kyabazinga nga mukulembeze waife yatukobye tuyide walala tukubaganya ebirowoozo ng'abakulu tufune ekintu kye tulina okukola ng'aba stakeholders bonna tuyamba abaana bano bajje ku masomero baleke efunanda ate baleke efumbirwa nga bato era n'ekituleese olwaleero era olwaido tujavaayo n'ekiwandiiko kye tusazeewo tunatuna n'okola okubona nti ekizibu kino kisinogera eddagala.